Tamale Junior, vayo wetondere tatawo. Ofunye otye bikonde noyagala okukuba tatawo. Era owanise otya ebigambo ne tatawo notandika okumujeregerera n'okumuvuma mu bantu. Bannayuganda bangi by'ebigambo bye basindikira Tamale Junior. Naye nze ngamba bwe nti omuzadde aweerera omwana we, omwana asobole okweyimirizaawo, okwesalirawo ng'ensi agiyingidde, nga Tamale Junior bw'akola. Si kyatteekwa nti emikwano gya Tamale Senior girina okuba mikwano gya Tamale Junior. Nedda. Ate si kyatteekwa nti taata oba mwami Tamale Senior yalina okusalirawo Junior kiki kyalina okukola. Then awo omugaso gwa Tamale Junior okugenda ku ssomero gubeera tegulabika. Tamale Junior nze ndi ku side ye kikumi ku kikumi. Era Tamale Junior tasaana kuvaayo kwetondera taata we. Ne bwe nandibadde nze sisobola kumwetondera. Si lwakuba nti taata oba omuzadde wange mbeera mmuyisaamu amaaso, nedda. Wabula okulaga omugaso gwa fees, dwaki bazadde bange bampeerera, nina okubeera nti neesalirawo ye Junior. Taata wa Junior, mwami Senior Tamale, yavaayo najja n'agamba Junior nti bawolereze mwami Bugingo ku incident eyaliwo ey'amasasi omwafiira driver we ate abamu gwe bagamba bodyguard we. Junior n'abuuza taata we mmuwolereze ku ki. Bwe mbigattagatta obwongo obwange tebulina kwe buyimirira kuwolereza Bugingo, kubanga simanyi kituufu kiki ekyaliwo. Taata wa Junior n'agamba nedda tulina okumwolereza kubanga omusajja oyo buli mwezi ampaayo miliyoni bbiri n'engula eddagala. Kaakati Junior n'agamba nti aa, sisobola kuwolereza Bugingo kubanga akuwa miliyoni bbiri buli mwezi, nedda. Wabula inze nsobola okwogera ekyo kye ndaba mu bwongo bwange ku incident eyaliwo. Ekisooka siri wa poliisi nti okunoonyereza nina kumaze. Kaakati bwe njogera n'empolereza mwami Bugingo, aba security ne bajja ne bankwata mbawe bwino ebigambo bye nnaaba njogedde ku mwami Bugingo bwe bambuuza nti wabijjawa, kubanga ekituufu sikimanyi. Kati gwe taata bw'obeera ng'omanyi ekituufu ekiri ku mwami Bugingo ky'oba owolereza, nze sijja kubiyingiramu era tetujja kukola video fenna nga mpolereza mwami Bugingo, kubanga nze nga Junior njagala mmanye ebibuuzo ebyange nga nze mwami Bugingo by'asobola okuddamu. So si ngende mu video mpolereze mwami Bugingo ng'ate ndaba nina bye nandiyagadde nze okumubuuza general public naagigamba ntya nti nawolereza mwami Bugingo ku lw'okubanga awa taata wange miliyoni bbiri buli mwezi. Awo nno taata Muzeeyi Tamale Senior n'alabira ddala nga Junior amunyoomye, and indeed nze mmuwagira era ndi ttiimu Junior, kubanga tewaliiwo ngeri ki yonna maama wange Nakakande Alice gy'ayinza kunkubira mu ssimu n'angamba nti Eddy omukyalo ono ampa amalwa oba ampa kwete oba kiwuliriza oba ampa omwenge omuganda ampayo kabbiya kuba maama wange yanywamu. Kaakati n'olw'ensonga eyo baasanze omulambo ewuwe oba waliwo ensobi ABCD abantu gye bagamba nti agirimu. Mbadde njagala nga gwe Eddy Mezaya woyina ku ddoboozi ettonotono, mbadde nsaba tumuwolereze
oba njagala tumuwolereze. Eddy Mezaya, bwe ntandika okuwolereza omukyalo oli kubanga awa mama wange kwete, oba awa mama wange amalwa, oba omwenge omuganda, nja kubeera mu nsobi emirundi mutwa. Si kirungi ife ba communicators okuwolereza ekintu ky'otomanyi, kubanga omusango oba incident ya Pastor Bujingo erimu ekintu kye bayita mada. Kaakati watyanga security organs zikutte Junior ne bamugabokke wayogedde ebigambo ABCD. Jangu otunnyonnyole embeera eno yazzeewo etya. Junior, bana abate bamaze omudragi nga direct mu mada case oba mu kunoonyereza kwatamanyi. Nedda, abazadde abamu mutulekeemu. Tekitegeeza nti mukwano gwo yalina okubeera mukwano gw'omwana wo. Tekitegeeza nti nno entegeerayo nga ggwe Muzeeyi yalina okubeera entegeera y'omwana y'ensonga lwaki wamutwala ku ssomero. Abazadde bangi balina abaana ng'abazadde tebaasoma naye ng'abaana baasoma, abaana be balina okuwabula bazadde baabwe. N'olw'ensonga eyo nkwegayirira Muzeeyi Tamale Senior, taata Junior tayina musango, yegwa yagala okufuna public sympathy nti Junior yakukubye. Junior tannafunya ku bikonde, Junior tannaba kukuvumako, kubanga enze Eddy Mezaya naliwo. Saalimu muka video kamwe oba muka video kaabwe nga bannamawulire baabwe ba blogs manyi ba YouTubers, but I was there. Nagano okukayingiramu kubanga nze siri YouTuber waabwe, siri YouTuber munnaabwe, siri mu kirabu yaabwe. Kati Muzeeyi Tamale okujja okusiiga akazigo public nti Junior yali ayagala kukubanga, Junior yagaana okuinvolvinga himself mu dhati dati gwatamanyi, tekimuyisa mwana mubi, tekimugambisa musigisa nziro nti yali ayagala kukuba. Junior yagaana buganyi. Bannayuganda mwenna njagala mukitegeere, Junior yagaana kuwolereza Bujingo ng'agamba ebintu tabimanyi biyinza okumuleetera obulabe kubanga birimu mada, era nga talina ansa gy'ayinza kuddamu eri security forces nga babadde bamubuuzizza. Ng'omwana omuyigirize era nange bwe nandikoze. Kati gwaliyo njagala otubuulire nti Junior ayina ensobi eno, nange nja kuyiga. Niwe bila nga teriwo, Muzeeyi Tamale, taata, omwana tayina nsobi. Ate n'ekirala, Muzeeyi Tamale emyaka gyo gigenze, mikwano gyo gye gigwa mu doketi y'emyaka gyo. Junior ayina kukola mikwano gye, kitegeeza Junior emikwano gye mirala kujja Muzeeyi Tamale. Wadde Muzeeyi Tamale oja okuba okwata Junior n'omuintroducinga eri mikwano gyo egimu naddala gye gikola mu gavumenti, nekkiriza oba gaana, era si mikwano gya Junior wabula bamanyi bumanya Junior nti mwana wa Tamale Senior.